Chensubira, tugenda kompira gwamanyi. Olwensonga UCU tugimanyi yemu ku team zimanyi omupiira. Naye naffe mu mbeera yonna tubeera beeteefuteefu okuba nti tugezaako okukola obulungi. Olw'ensonga naffe tugwetaaga mu buli ngeri yonna. So preparations sikyaga nti zibadde 100% bulungi. Olw'ensonga tubaddemu abadde bakava ku national team baakomyewo ggulo. Kati nakyo kino engeri gye tebabadde nnyo wamu naffe okumala ebbanga wiikisinga bbiri. Naye kyensuubira nti ku kye balina basobola okukituwa nti tubeekakasa. So mu buli ngeri yonna wadde kitutaataganyizaamu ekyo mu ngeri okuba ntubondinga bulungi, naye mbeekakasa bajja kuba nabo batuwa kye tusuubira okuba ntukola bulungi. Ebiseera ebisinga emipiira gino gy'obanja giyina engeri gye gikosaamu nti gobanga aluddewo okusimbula nga bali baasimbudde dda kati bo basetinga pace. Naye endowooza katuguhandulinge nga bwe guzze nti at least go tuguveewo kyemmanyi nti tujja tugube nga guli covered tumanyi tuzanye UCU ate naye era kyemmanyi naye kimanyi si mpiira mwangu. Then ekyokuba nti tetuteeba ebiseera ebisinga kiteeka kuba nti at least tufuna emikisa we create chances oluusi ne zigaana naye nze ndowooza ate awo kituwa emirimu mitono okusinga ate okuba nga tetucreatingirako ddala. So kuba nti tucreating emikisa tulina engeri gye tuongeramu at least tupolishinge ku ngeri gye tulina ate okumaliriza emikisa egyo. Amannya gange nze Hadijja Nandago, attacking midfielder Kawempe Muslim. Tuli beteefuteefu kuzannya geemu y'enkya era nange ng'omuzannyi ndi mweteefuteefu. Ttiimu eri bulungi, abazannyi bonna bali bulungi, ffenna tuli bulungi era tuli beteefuteefu okugoba omupiira gw'enkya. Nze omuzannyi sizoni eno ngyetegekedde bulungi era nga njagala okuvuganya kuba top scorer mu sizoni eno.